Abatuuze bano mu kitundu kye Lugazi abasukira ddala mu bibiri bagumbye mu maka ga Mmeeya Aseya JB Bosco Zuma nga bagamba nti waliwo obubinja bw'abantu ababatiisatiisa okubatemula maka gaabwe nga babalanga okuwagira muntu waabwe mu kalu k'okulonda Mmeeya kawedde. Bano balumiriza nti ogubinja guno ogubayigganya batambula n'ebiso, emiggo, amayinja n'embazzi ko n'ebyokulwanyisa ebirala bingi era nga bamalirivu okutemula ko n'okubatta. Emiggo ate beeyambisa amagye. Amagye ago ge beeyambisa ge gatulugunya abantu. Batutegeezezza nti President Museveni yabawa order okukuba buli muntu yenna atawagira NRM muno. Bataddewo embeera ey'obunkenke nga ne poliisi yennyini abawagizi baffe bagendayo okuwaaba emisango. Poliisi ebagoba tekyayagala kuyingiza misango. Twagala okubuuza olwaleero poliisi etubuulire bw'eba tekyalina buvunaanyizibwa buyamba abantu Lugazi bagiggyewo. Police is not informed, we only get information. So I don't see any reason why these people should complain. Banji ku bano bawagizi ba Social Democratic Party nga kino Mmeeya Aseya mwasinzira okuwangula akalulu k'e Lugazi. Abamu ku bano abasangiddwa nga bakaaba bagamba nti ogubinja gw'abantu batambula kiro nga bawera okutemula abo bonna abawagira Mmeeya Aseya n'okwokya amayumba gaabwe. Bamala okweka emmotoka ne tufuna amawulire nti bagenda tukuba ki miggo balina kye babala era wayita eddakiika 5 pikipiki nga ziyingidde nga bwe nkuganye ne nkubira RDC n'Aseya oyo akaseera katono nga go forward eya ttiimu yaffe yonge etuuse naye nga abantu babakubye. Abamu ku bawagizi bano babadde n'embale era nga balumiriza ogubinja guno ogutannaba kutegerekeka okubatuusaako ebisago bino. Let's solve that case out of police. They solved it and ended. If his own campaign manager is handled very well, what about others? Madira annyonnyodde nti bakutte ebimu ku bikozesebwa ogubinja guno omuli obusaale, amafumu, obutayimbwa n'ejjambiya ebyo bakozesa mu kutuusa obulabe ku bantu bano. I sent my people, they went up to where Sozi was. Sozi did not have anybody. What about for him having a gun? No, Sozi is not armed. Even Sozi came here requesting for security for himself. We refused because we knew other people will use it as an excuse. Wabula era alaze okutya nti abantu bano balina obumalirivu okutuusa obuvune ku bantu yenna ab'eŋŋanga kubanga balumba emmotoka ya poliisi ne bagyonoona. Lugazi kitundu ekimanyiddwa okubaamu effujjo n'ebikolwa ebimenya amateeka ekisukkiridde era nga poliisi bulijjo efuna akaseera akazibu ennyo okuuma obutebenkevu mu kitundu kino.